mupiira eyo ng'olwanyisa oli ali waggulu. Tugamba abayero simba tugenda kudda mu Nuupu naye batandise okwekuba emipiira kansigale mu yero olwo abeekuba emipiira mwe mutugomedde abantu wabula bw'obaleme kuwakalula bw'obeera ne Naalongo ayewagira Gundi Nakireeyi ate gw'olina takuwagira mbabuulira gw'ojjagamba pulago ogifunye ogwe ate ono gw'ogambye ayitewo ogenda kolojja abantu babiri battakulaniza wa independent ate otugambe nti oli royo eriki nsonga ya bingi ki royo kati naye ani gwe nina mu nkambi yange ategeera olulimi olwo nti kankwate ettone njogedde naye ne muzza awo ekyalo ekyo tujja sobola okugenda tukikole ki ajja kwogererayo gobeera awo gwe wakire oba bawubira ogereramu era ne weteekateeka buki tuleme kubeera nga wogenda ku Gundi NRM naye yaliyo ebbanga ddene ane kimukosa zentuulamu situlayo ng'okoza tulina bano bano batulamu kigaki esaabali naye mbakubiriza the conduit of the national unity platform okubategeeza obuvunaanyizibwa n'okumanya wasabye omulala bakugambye ogwanira nawe ne weesanga ng'ogwanira tukoze tutya okubayambako kuba si buli omuntu afaanaganya munne okumanya tuli fenna ansi oba bifaanagana bwe bitu ensonga zammwe zijje okusobola okukendeeza ku budde yes n'okwonoona ensimbi byebimu ebyatuleese eno batuyise ku ofiisi z'ekibiina eza constituency yaffe Nakifuma nga wetuli naye ng'ensonga enkulu ezitulisizza ensonga za kunyweza abafunye kaadi okumanya banaatambula batya okusobola okutuuza Kyagulanyi mu ntebe ko n'eggwanga lyonna lina okuliteekamu enkyukakyuka nga tusinziira ne Nakifuma ng'abafunye kaadi za Nuupu. Mulamwa mukulu nnyo era gubadde gwa ddembe nnyo eri abantu nga balina okumanya kuba okumanya tekuggwaayo okutegeera tekuggwaayo okumanya omuntu yeeyisa atya afunye kaadi bategedde bulungi ategedde bulungi nti ffe tetukyali ffe tuli bantu ba Nuupu yatwadde kaadi yayo n'olwekyo tulinako ebitundu bingi tulina okutegeera nga Nuupu eyasobola okukuza enkulaakulanya ya Kyagulanyi n'abantu bonna babadde kaadi waliwo enjawukana ezibeerawo ng'omuntu temukwatagana gundi tomwagala gundi omwagala naye ebiseera ebisinga baba wawayo n'obeera wa Nuupu bw'oba asabye kaadi ekulinako obuyinza n'olwekyo be yalonzeemu be tugenda okugenda nabo era besuubira okuweereza nabo tusuubira okuwangula ebifo byonna kuba Nuupu tuba b'amaanyi era tuli b'amaanyi Ssaalongo meeya w'abanyigirizibwa meeya w'abakyatangatanga ayagala obaweereza nsinzira n'abataba Town Council ye kanso gyengenda okulembera ssebo nga meeya kanso zaffe era ebyo tweteeseteese okukola ssebo NUP tekoze kubanga bw'otakola bakigamba NUP naye nga NUP si yakulonda ku kyalo abakulonda bakuki kyotakoleredde sibo abantu bajja kukola emirimu contract tojja ku district ng'olowooza ngenda kukola ne gavana mbeere contractor nze mbajja Entebbe nze Entebbe ze ndalekanga ngabye mu mukono Town Council nga nkyali Town Council image oyazeereri oliyo n'abagamba gundi namuwadde ssente mazima nga tanawayo na miliyoni 2 talina byasuza naye nga wayiza ayoko ajja katako n'abanga baagwa naye nga bagendedde mu buki mu busungu n'abanga beesimbawo ne batagenda nga ba independent naye nga muli sibasanyufu okubazzaamu ne ba independent naye bassebo ne banyabo nabadde nina okwogera ebintu bingi naye ngenda kubisala njogera ebitono kubanga ebimu abakulembeze babikoze eki babyogera okusookera ddala okubayozaayoza okwo nkumazi kati essaawa eno muli property ya NUP ekyo mbere nga mukikola ki kati genderera entambula zo
mu kitundu mwokola ki kubanga akalulu kasabanga waki basebo ne banyaba abenze nnyo kati ekiseera kino musaleeko abavubi b'okukyalo kino ekiseera mukole eki mutereeze buli kintu kyonna kubanga kati mukulembeze eyeegwanyiza basebo ne banyaba akalulu kakolebwa ebintu bingi nkimanyi bulungi abamu mubaddemu mu kalulu abamu muli bapya muki akalulu kakolebwa ebintu bingi nnyo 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 ebimu tubibuusa n'amaki naye bwe weteekateeka obulungi bye bimu kubikuweesa akaki obuyonjo empisa mu kitundu mwokola ki bw'abadde tabuuza abantu gatandika okukola ki ijja tuwe obuzibu bw'amaanyi singa mukama baatuwadde omukisa nga tujja okunoonyeza akalulu naffe tulemererwe okufuna fulaga ya NUP kyokka tekimala nga togattiddeeko biki basebo ne bannyabo mpuliddewo abakaaba ssente nga bagamba nti webafuna ssente akalulu bakoze eki basebo ne bannyabo abalina zi billions and billions of money bagudde mu kalulu nze nasanga bahati ng'ali mu banka undoza mumanyi sente zakola ki naye akalulu kakoze eki kale oyo wa NRM naye ne muffe mulimu abafunye ddemu era tubikola ki nze nabasuubiza twali kabimbiri wali kambawo ekyokulabira waliwo abantu abambe twali twagala okuwa flag luutu eri ne bazigaana ku last minute nga nabwe mwalabye pressure we yabaddewo neluli ebyaffe byalobadoba ki era neluli twagenda owaawo tulina n'omusango mu kkooti tugamba abantu munange nyangu tukwate ku flag nti abamu ne batutekamu ngamu ne kasente ku last minute ne bagamba tetugenda kujja nani na NUP baatuuka ekiseera nga bakuba amasimu onalebo engeri gyogenda okujjako eno mbadde nsaba mbeereko kulaaleyo nga nange mugamba nti amunange nze ebya sitaani biba byaki era sisobola kugatta mandwa naki nkwagala nnyo era oli muganda wange naye tosobola enesawa ndi ku nsonga za NUP kwenyimiridde nkwagala nnyo nekulaali yange togenda kukola ki era sigenda kusaba tusabira kalulu nga jasi kyayagala jasi kigambo kyange nti bananga omuntu oyo mumuyambe mumulabiranga ddala naye nga sisobola tutegeragana bulungi nammwe nkimanyi abamu mukyayina obulumi ku mitima nti kyaliwo tebamuwadde ki naye mbabuulire waliwo akyogedde nti bwetunagenda otuuka mu gwe 10 ani yakyogeddeko wano tunagenda otuuka mu gwe 10 nga buli omwaka lukamuleeze nga takyalina kirala kyawulira ng'ayagala kintu ambuleera kyokka mbabuulira wano tugenda kubeera mukama agenda tuteekawo kubanga tuli bantu oba njirina ambuleera oba sigirina nze tetujja kuzanyira ku bantu olw'okuba gwe omanyi nti olina fulaga ya NUP oyagala otegerera ekyalo naye wano muwe ambuleera ate wali muwe ekikopo wali muwe akatebe wali mwami gundi n'omukyala basebo ne banyabo mugenda kusanga obuzibu otandika okugenda ku mukolo ng'abantu bakugamba oyo si waffe era tajja kukola ki tajja kwogera kubanga byagenda okwogera tetubikola ki mbalayirira mwe mukiweemu buwi budde kati kangende ku nsonga enkulu eno muli mikono gya mwami byabakama emikono gyammwe n'engalo zammwe abamu mulina ssente naye kino ekiseera kati mwe mwasibiddwako ki empingu tulina be tuvuganya nabo oba mulina be muvuganya nabo abasooka be bamye fulaga ne bazibawo ekyokubiri waliwo aba NRM nga nabo bali mu kaki obwongo bwo buleke kulowoozesa nti akalulu kalimu wekka tutegeragana bulungi ate tewaliwo kalulu katono buli kalulu kanene ekibiina kyetuvuganya nakyo buli kalulu kakyetaaga mukoze eki bo muli bakitwala nti eyo tiki oyo tumukoze eki oyo tumuwonye teweteeka ku risk kola bintu electoral commission byetakola ki temuddayo kwata mu nsawo zammwe kuwa bantu ssente
mumpuliriza bulungi ekyo tekigenda eri bano bokka abamaze kubanga nammwe ate nga Fred Kaguwa mbaka wa palamenti atwala Nachuma County okusooka okuyozaayoza abo bonna bakandidate baffe abamaze n'okunominatinga mu isi nga bali ku flaga yaffe ya National Unity Platform bayozaayoza bonna ate nensasira abo abatafunye kaadi nembasaba bwe babanga ddala bali ku mutima gwa kibiina nsaba batambule n'ekibiina ffenna tetusobola kubeera bakulembeze mu kifo kimu nga tekyetagako omuntu atya kyetagako omuntu omu so tulina kwebeereramu nga pulezidenti waffe watugamba bwe kibanga wali kyaganye then ate tukwasaganye ku mulundi ogukola ki ku mulundi oguddako naye mbakubiriza okubeera abeegendereza ennyo kubanga nga bw'obadde otambula luli nga toli candidate kati bikyuseemu ate okubeera nga otambula ng'oli candidate temukola nsobi mu kiseera kino nga mumaze okwewandiisa ebintu bingi ebigenda okubagendako bajja bagulirira bajja batekako enguzi n'ebintu ebirala bingi ebisobola okubajja mu bululu temuddamu fundraising yadde mulina ensimbi nnyingi abamu temulina naye ebintu ng'ebyo ebyokukwata mu nsawo nti oba omuntu sente mbadde nsaba mu byewale mu kaseera kano kuba bajja kujjamu tiwaguliridde abalonzi tulina mirimu mingi egy'okuyambako abatuuze baffe mu bitundu naddala bakandidde baffe ab'omu byalo nga mu kukola ku mabowa okuzimba amasomero gye tuva n'ebirala mu kaseera kano nsaba mukyesonyiwe ate n'abantu baffe tubategereze ddala amazima ti omuntu wamala okufuuka candidate taddamu kukola fundraising n'ebintu ebirala bwe bityo ebikwata mu nsawo mukozese olulimi oluyonjo kuki bw'olaba nga waliwo akugambye ekigambo ddala ng'alumbye ggwe bannange basebo ne bannyabo osobola okwenyiga lefuti n'ova ku muki oba okusirika mwe temuvumiddwa ngani naye mwandi mulebe nga nzira mwani nga nabamu mbalaba ne mu feesi wano oyo politics okisegera bulungi oyo ki oyo politics oba okisegera bulungi nabamu nga wali omuyambirako nokukwata n'akasente ke nga social media tugenda nitugamba abaana ku ttiimu toyogeza kwogera ku muntu newaba akoze kibi kubanga buli lwomuteekayo oba omupromotinga oli aba ayagala kumanya ono gundi gwe boogerako yakoze kino yaani oba omutuuze ekisinga okubeera ekirungi gwe kusirika oli n'omukola ki n'omuleka tutegeragana bulungi naye musooke mumanye mukole research ku bintu bye mukola ki byemuge ku polling areas zammwe mulina abantu bameka kubanga banatuuka kiri mukyanaiko bakye bagambye bajja nakubuuza nga tomalina abalonzi boolina mu kitundu kati bakugambe gwati gwatamalina abalonzi boolina okuleiminga kiti bakubbye ku ki olina okubeera nga facts ozikola ki ozirina ngaba MP kati yesaawa nammwe muzikole ku byalo eyo gye mukola ki egaali egenda kuyamba mu bintu bingi ekuyamba muki ekisooka ya NUP people power nsaba mugende mutereze erinnya ly'ekibiina ebigambo ebyogerwa njagala okubabuuza wano kummwani yawaddeyo ssente okumuwa kaadi kakati lwaki oli avaamu oba gwe bagimmye lwaki agamba nti baguliridde kati gwoyina okukiriyalinga eya nti nze mwennyini eyagifunye saawaddeyo yadde mmeka lwaki agamba oli nti bagimumye lwabutateekayo ki mwambise nnyo nga babulidde bulungi tawangayo yadde mmeka yadde 1000 nze baŋŋamba wano nga batambuza propaganda muno munagigula $300,000 nze kaadi bagimpa sibalina kumanya nali nasaba nembera ku bunkenke bwange ngana nabwe mwakoze eki kubanga nga kati oziwese noziwande ebyo nabiwulidde nga bagamba ne mwami Kikulo oyo mbu yataddeyo ssente naye nga oba yaziwadde baani kitegera kakati njagala mbuuze kakati ayasoose okufulumira ku lisiti naye lisiti nemala nekyuka olunaku olulala kati ye yawaddeyo mmekaze ono teyamusinzizza kubanga osobola okugamba nti olwokubanza nawaayo 5
kireka kyekyakubiza oli yageze na mmeka na 15 era oyogere ne gwani gwe wakola ki gwe waziwa naye bannaye basebo ne banyabo tusaba